كانوا كاشيرا فوزانيا نيغو Mwana misikini aliawa aminye kanevi tuwebi fuu Alwano kuisa uwa Mbubu wangwa Usilamu mwebole Na biyariye dinaswa aswa Haila ilaha ila narwa sitani Atumuli na iyo Omwela Eyariye dinaswa aswa Kwenda biyariye ina maganda vi Kari kunwari Mkwaisi Meyamuhu zati yawa sura lula Aharamu Uwe Ele haram ya mgamba atia Ize nesi siwala Kuange wafe maka Temiari yo Yesu wa sababu onji nabiye Orana kukome nga yake sobulu onji Bifana na Kadichirika mwusinga na wali ya mkufu Kuru kufuga na manila kwa mnyaji E nesi siwala E wafe maka ba, Temiari yo يا بابا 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 Wewe hizo kuingi ile chikolo wewe ngojaku ojaku abaza abantu byoyogedde nebo bokwali vision wa chikolo wewe twabira ukapya kali galero ozanje musajja da kabina kamusajja munne ngatwe unyata ile chita cha kozi eri wali ya machikola Allah nasikiriza mulembe ate galero twina kubyalo aba kutenirwa nibisi kali kwato okute muntu akapya karoko bokosi يا كتير أنا كويوني تري إيه أتوقع بيرا تيجا أتوقع جديد شيء شو جديد شيء شيء حرام شو تكيري سوى كل شيء إبراهيم الله يبوا ديكا نبينا سالا ما قتالي مولدي بوم Teri ya liyako zihidja ngeimina ya liyari deyo mbusi Ihina wabeila yomiga Kola nagano Kola wala aitu Musa wa atwaru Mwela mamutia Ma anzala Allah Lekum rizki Mwela yomari ya wasisa Mubia ukulia Fajaantu minu haraman Wahalala Elimune mugaba Bino mulie Bino temulia Haibu yu ya maganda abu Tewari Chevaziza Okujaku Ngabamara Kuchifunamu buzibu Jajja Chefunamu buzibu Ngarangiria Kaholu ya kabliwa Sinewa kaholu kabli Aha Mani na zespai Mchini No, no, wa Okuziza Amariri Wali uji Wali uji Bila wala kukumuti Ngagangezo kule chini Okujayo Etami nerimu kule chini Nerimu goka, nerimu kule chini Nerimu utuwa yasirila wa Mukulaja na katanafa ya gamba atia Mabana na hawa sukuro Temudanga yoku ya machi Hagane tendevi chi Omumala kwa wale kugamba kutia Seu kuru kwa chi Aha Aha Yabanja niko sechi Omusu mwaya funa mchi Na chiziza Oviende la seu Bulichikono kenda kuchino onya Esu Omusu mchete mwaya funa Gagama, chini haram, harama na hama chini Kadama na Musa, mula mamutia, kwebe Allah Biyawasisa, mubia ukulia, erimu, nemumifula, haram, erina, halal Kaiwe uwi Omukazi, baba ndika Omusajja wangami Omusajja alie ndika Omukazi kiretira,
n'omukazi n'alya engabe omusajja gyakola ki gyeyeddira ate ne basula mu buliri buki bwomu bujulizi obulaga nti singa bwogirya okosebwa ono kakulinaani teyagiridde olina kola ki kulikirika bwola bakatimba kusezaala ne nazaala inze sezaala wange okukosa musajja kabala sezaala taata azaala muki namakula ono mugwa mu kifuba ate namakula naddukaani taata waite eno yaayita luddawa eri kati awatebe tumala inze nagudde mu kifuba kyani kya taata ate omukazi ye bwadduka nga nzegenda mu kyomuki alina obulwadde bwafuna taata nze gwe nagudde mu kifuba nazaala maama banda baayita eri neeva mukyani mukyataata taata namala nagenda nava mukyani mukyamaama ate oba mutegera bintugera singa waliwo obulwadde ddala obuliwo kenagudde mu kyono nazaala ekimuddusa singa akwatako agenda kufuna buki obuko n'okukankana kenagudde mu kyoli naye n'akigendamu ekyabbaawe alina okufuna buki obuko lwaki tabufuna yaki waliwo olugiki tobaana yinza okgenda neyegomerawoani nazaala oba nazaala yinza okwegomerawo buki kati okutaasa emitawaala bulemukaayitewaki kanate obusiraamu omukazi wamulagirako ebikiina yenna okujjako ngaobwononefu obuyonke nawe omukazi w'ekikaali ate nga nazaalawo kuba nazaalawo maamawo olena eddiini yagaana okumuwasa mu takisi bw'olengeramu mutabani abaleegembe mulimu omutabani akola ati agitulamu tagitulamu singa mutabani yabeera nga yeddokita nga maama yagenze ku ddwaliro nga bakumukubampiso ku kabina awakola atya wangi nakola atya mutabani agamba ate maama oba olaba ebintu ebipanga obupansi bituka nebikola ki bituka nebikoma nebaba ate nga maama agenze kusaala nga mutabani asaasa amusaasa oba akuleka kati ndowooza olaba ebintu ebyobulimba bebizimbwa allah naabuuza allahu adina lakum allah yeyabagamba nti ebyo tebiriibwa ama ala llahi taftaruuna oba allah bemwogerako ebyo swakaba kati gwagamba haramu nabbosa okulya endiga nebbosa okuwasaali nabbosa linda ng'oyimiridde mu kaguli kamu ogenda kukiwulira oba tugiridde kiri gyole naye obuzibu gigaali awoyingidde mu kitwalise shiriki naawe ogaana oba n'olagira kyebayita shiriki kuyingira mu buyinza bwale bwa allah nekyo baganda bange bakadde bange okubeera abaganda waliwo ekyakulembera bwali busiraamu ate obusiraamu bwe bwatulaga obuganda obuganda butambula nabuki so si busiraamu bwe butambula n'obuki bw'otambula nabusiraamu so si busiraamu bwe butambula naani naawe obuganda bwe buweta nga tusigala ku ki ate buli ggwanga se buliyina katemba waalyo buli ggwanga lina katemba ate katemba agenda okulokesa omulimu eddiini eno tugijja waa